ako ejemuli bantu badde tunabala babulungi labikanga tuze ku TikTok ya for live ni yakonfira kanyumide kuluna te nyenge jinkamba demu ndabira dalanga checho nyumide bulungi ne nyuma abachala muri muti eyo muri muti eyo kanyumide bulungi kanyumi kati ndo zaone we katiriza bwintu ya katiride bulungi nyo ya huyo katubati mnaka nanga katunulira bwinti abakaba katiridao yes kata ukateride sisiba chiri au katirida mba katiriza bulungi nyao kata uninge jembe kabugo kati awo mbadde nitiridde bulungi nnyo ne luli mbadde sitiridde bulungiwaterako ejemuli bantu badde tunabalaba bulungi tulabikanga tuze ku TikTok ya for live ni yakonfira kanyumide kuluna te nyenge jinkambadde muni ndabira dalanga checho nyumide bulungi ne nyuma abachala muri muti eyo muri muti eyo kanyumide bulungi kanyumi kati ndo zaone we katiriza bwintu ya katiride bulungi nnyo ya huyo katubati mnaka nanga katunulira bwinti abakaba katiridao yes kata ukateride sisiba chiri au katirida mba katiriza bulungi nyao kata uninge jembe kabugo kati awo mbadde nitiridde bulungi nnyo ne luli mbadde sitiridde bulungi kabuga agambye kabuga ngambye nti abasajja abala ebitanda mulungi mbu watya ngesuka zizingulako ngazibaddeko yabadde yanywa ekitiribiita wabula ate atuwadde akamuli tuyanzege kabuga alina waagambye layini eno nti abasajja ng'akola mulungi ng'alina amaka mbu baddayo wakana tweyaze obumuli bwaffe kwaluka tuyanzanye tuyanzege obumuli bwaffe mada kesi kabuga olese layini ekibuzo kyeira ddamu buze kituufu kabuga abuuza nti abakyala abasajja muulye mbu mukyalawo senga nga abeera akola mulungi nga gyakola twaze nga tolina byolya atandise aha mukwano gwaffe abasajja nga tolina six pack olyotya kati ngaze bwano eno seven pack gwa yes tudu ku TikTok ya Ferive mukwano gwaffe muli mutya nakola erwa Monday nabaga matyolwe mbade mbeera obulungi nnyo nazaalo omusegu taliiwo tuze tunyumyeko nammwe abasajja n'abakyala abali ku TikTok ya Ferive olunaku lwagenze lutya njagala mutwetegeze bulungi nnyo akatoka nkabiki waliyo abakyala nga bwalaba okalabe kabugo waliyo abakyala nga bwalaba kano akatto atabuka nayawunga n'okuwunga n'agweri nawulya nga amalusu gamuyita mu nnyindo gamuyita mu kamwa okalabye kakati ndozo okalaba bulungi katulina okukabika akatto waliwo abakyala nga bwalaba akatto ngaayagala ayiwa adirent ebafu ayiwa amazzi ola maka nga bw'oyogedde bwe kiri kabugo bw'ogambye bwe kiri kati kabugo bayi baŋŋambye mbwe waliwo abasajja abakwana abawala mbwe abawala ne babalimba mbu bato ekirala ogambye tya abasajja muwulidde mbu omuwala takulimbanga nti muto mbu omuwala k'omutegeerera emyaka gye omutegeerera mu kifuba eno mu kibegabega eno wewati okuyita wano wewati n'ogenda mpaka mu kibegabega neno bwewati ogenda mu kibegabega mbu k'omutegeerera tweyanze mukwano gwaffe atuwadde akalaba kakamaanyi mada kesi tweyanzanyo tweyanzege onagambye enamba ya data onagala tusindikira ka data tweyanza munnange abagala tusindikira data mukwano gwaffe musindika data direct
sindi kadata direct tukwe gaili de ayakato tusindikina kadata enabirizino musavu tano enabirizino musavu zero munana chinana mu munana abiri mu masanyalazi nika nganjeru nika nganjeru kwa uliyange kwa uliyange kwa uliyange no, Gaga, oh my God, oh yeah, oh yes, oh my God, Coco, Mukwanuka from Mumutio, Avali TikTok, eh, Temera Benatino, you know, YouTube, which I know, Yange, one, or Jitu Kako, and you come be Kukuju, the reality show, the Kukuju reality show. Oboji tu kako. Mwana mwenzi ya siripoli uliotia. Na ya za kamuli kangibuladi wanga. Pada kamuli. Mada case, mada case. Wansi wansi badimani kamo cha magereka kongoli kwa kuta. Nchacha. Bandange mwini mtia mjema leko. Njaka lukubuza kuba. Njaka lukubuza kuba na Uganda. Abali. Abali India. Ha, India. India tewabe ile. Kwa zenga tuwa inabi ulia. Ataandi se. Aha. Mkwa nuka fe abasajia. Abasajia angatoa ina six pack oliotia. Kati ngazi. Bwanu. Eno seven pack. Kwa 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 kwa. Yes. Tutu kutiktoko ya fera hivu. Kwa nukwa femuli mutia yu. Nako lairu wa mande. Nabaga matelue mande mbele au mbunji nyo. Nazaro msegu tali uo. Tuze tunyumie kona mwe. Abasajia. Nabachara. Abani kutiktoko ya fera hivu. Unako lua genze nutia. Njaka na mtuote genze mbunji nyo. Akatoka akabiki. Wali yaba chara anga buwaraba kana. Okarabi kabugu. Wali yaba chara anga buwaraba kana akatu. Atabu kana ya unga no kuunga na gweli. Na uli anga marusu gamu itamu nyindo. Gamu itamu kamwa. Okarabi. Kakati ndozo okaraba bunu unji. Katu ino kabika akatu. Wali yaba chara anga buwaraba akatu. Ngayagara iwa. Haiwa. Haiwa adirene ebafu. Haiwa mazi. Presenter. Chocolate boy, expert is the king of the king. Muri mutia basemo ne banyabo, science of baraba, nakubgenze rutia. Kati eno tubajita bati eno. Kabugo gojira bojirabi. Omusajja babanga ino rubuto ngalwesa zemu emiwula. Kati nga wono, olaba wono. Wono. Olaba yo. Kati wano we wati omusajja abayi ino rubuto ngalugudde mu lulimu emiwula. Eba six pack. Kakati beruba runene ngabo eruti. Eneba 6 and ever 5 pack. Isegede, ojirabe? Kati no 5 pack abirube era beruti. Kati aba 6 pack. Tebaba na manyi gachi sajja okitegera. Kati aba 6 pack. Tebaba na manyi gachi sajja. Neba fa ba 7 pack ani atukubira atusumbuwa. Veko na hii. Veko. Kati abasajja obayi no lubuto beruti, eneba 6 eneba 7 pack. Abasajja babanga ino lubuto lwagwako ngaluli mwe bya presenter. Chocolate boy, expert is the king of the king. Muri mutia basemo ne banyabo, science of baraba, nakubgenze rutia. Kati eno tubajita bati eno. Kabugo gojira bojirabi. Omusajja babanga ino rubuto ngalwesa zemu emiwula. Kati nga wono, olaba wono. Wono. Olaba yo. Kati wano we wati omusajja abayi ino rubuto ngalugudde mu lulimu emiwula. Eba six pack. Kakati beruba runene ngabo eruti. Eneba 6 and ever 5 pack. Isegede, ojirabe? Kati no 5 pack abirube era beruti. Kati aba 6 pack. Tebaba na manyi gachi sajja okitegera. Kati aba 6 pack. Tebaba na manyi gachi sajja. Neba fa ba 7 pack ani atukubira atusumbuwa. Veko na hii. Veko. Kati aba sajja obayi no lubuto bweruti, eneba 6 eneba 7 pack. Abasajja babanga ino lubuto lwagwako. Ngaruri mwe bya sigwa haiwa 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 adirene ebafu haiwa mazi yes kakati yawo ndoza chechombise burungi akatu abachara temwera ligirira kabike burungi kabugo abachara bana ndadala abali abali mu kiyumbe yo nyote bali bubi alaba akatu wano nagenda nagenda azilika Uganda wangi chara mba manya atuka kato nazibi kila dara luza unkabise burunji nga kagenze kechi yen kabike kuchi vannati njagala kabike kechi ntu mbole mekara mchino na tushijiao mchino tushijiao kabuko chino kanyina ajiao chino mwene tushijiao chino chijideo burunji so uwe tegeze mungi kabuko
wachizi vya katu. Sagara bachara bano bali umani. Kulaba katu kanwaizu utabuka. Kacha unduza wanyo. Wanji kule wenti, kanji kule wenti. Hii, wachirabi? Haa, wabibiti. Iba six paka kati enu. Nuruwango uli weruti. Enu seven paka. Siba chiriwa mama chara? Idwe tegirizi sagara wendi ate. Mbwate mbuchiriru. Hii, tabe enu kati. Katate, sengo sango kati walu wabasajia. Kabugo, eh? Kati osanga abasajja nga ikundi lya itamu kati ngali ne lyange lirimu ekinnya obulira eh kati lyange lirimu ekinnya kati bwe liberamu ekinnya kati ebenebera 100% eno bwetinga mulimu ekinnya eh kati abasajja walu abasajja nga ikundi lya vayo liringe ngumi ya kapa eryo kati liribera te liribera 10% eh we 5 ngumi 5 eh kati lino libera 4.4 dinirie chinya libera gwa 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 hey kaka bugo checho digida hey hey atoka tu uongo maguka chikuta mya checho